omukulu Elias Lukwago family mbo obutuufu bwakyo oyinza okubonsingako family ya mukulu Muwanga Kivumbi yawandiikidde ab'ekibiina kya NUP byonna mubikole naye temwetantala omusango gw'omwana waffe twagala omukulu Ssaalongo Elias Lukwago omuloodi yababeera lead counsel lead lawyer waffe wabaddewo Katemba Lubongoya Katana bagenze mu kkooti Lubongoya ne Katana ne banne Honorable Mpuuga Honorable Seggona ne Honorable Basaalirwa nabo ne bagenda kkooti tiimu ku tiimu era Honorable Seggona yawuliddwako ng'agamba ab'amawulire balina instructions kuva ew'omusibe Honorable Muwanga Kivumbi okumukiikirira tebeetumye ndi naye ne bwe tebatandibadde naye nazo bandi volunteers okumukiikirira n'okumulwanira ave mu kkomera kuba bavudde wala okuva Makerere naye bonga bavudde wala bakoze ebintu bingi ebibagatta mu opposition buno obulala bulabika nga bubatawaanya waggulu bo tebabifuddeeko tebasobola kusanyuka nga munnaabwe ali muki mu nkomyo kakati bagenze okumala okuva mu gurupu eyasoose yabadde ya Lubongoya neeyogera ne Muwanga gurupu ey'abaseggona neeyogera ne Muwanga bano bagenze okuva Baseggona ng'ate Lubongoya adduse taliiwo ne Lubongoya nga yadduka nnyo buli wengera bagamba adduse banga ne ku poliisi bagenda sibwangamba agenda ova munda amateeka simanyi gye yagasomera agadduka nnyo gurupu ye terina gwe musango gwe wangudde gurupu ya Lubongoya gyakulembeddemu yonna ya NUP ng'ogyeko oli omufu yali agezaagezaako eyafa kansa Umeri kanso wa Meri Mugisuuba naye bano tebalina musango giba ono owa Kampala omukyala abadde omulwadde akaabira bukaabize mu kkooti bwatyo naye successfully talina bantu bajjeeyo abantu be basibira obwerere emyaka mingi yalwana ennyo yali Medadi ne Lukwago n'abalooya abalala mu General Court Marshal yavaawo ne babakola ki yadde tebaavaayo naye bafuna Supreme Court judgment eya no MP eriwo Nakawa Rohindi January Rohindi kabaziguruka ne bagaba bavweyo yadde bakyusakyusa ne bajjamu ne baamendinga amateeka ng'era naye bo baali balwanye at least basobola okulwana kakati ekizibu kya Lukwago nabo family yatunudde mu ebintu bibiri yalabye nga bano Balubongoya tebajja kumalako nga lwaki oli omusajja wa Harvard genda bugolinga oba yayitayo naye yagendayo kankubuulire temuzala wa bakulu amateeka bagasoma bangi abasomye amateeka nga tebapracticing ninga weebali gasoma ng'ogyeko Male Mabirizi yasoma n'atagenda ku LDC naye eri abagenda ku LDC ne mirundi emeka gy'olabyeho naliwo Mpuuga ng'agenda mu kkooti okuwoza naye yagasoma n'ensiriku yavayo buvi wano nga tumulaba n'agamba kangendo ngukwatemu omusana naye nga bujo tetumanyi nti looya kakati ekyo kyenkugambye nti waliwo balooya boogamba nti ono mugenzeeko ajja kunkolera kino banvunaana gwa butemu n'ogenda wa Mark Dusman Kabega chances nnyingi okuvaayo n'obuwanguzi naye ng'aseera asobola okuseera ng'ataddemu ez'omu kkooti n'enzize ne facilitation ate bwaguwangula ne bajulira takuddako aba akutadde bagenda ne bakola apiiru yawolereza Katerege yatta omwana e Masaka Kayihura n'ajulira bamugamba ddayo ndisiddayo n'awolereza ono ow'ebuziga gwe battira omukyala battira bba ono omugagga Kasiwukira webagenda mu apiiru n'agamba nze mbatadde takuba biraka ekintu kiika kiba kikoze eki kati waliwo abantu balooya nga mu kino mukugu waliwo abantu
abaawozanga edda madda keesi mwalimu omusajja muddugavu mwerabidde erinnya Mubiru oba eddala yali ani nga mulimu n'omulala mukadde yali wa DP kati baatuulewo omulamuzi ne bakola submission omulamuzi n'asiba abasajja bana nga obuwe yekka yasigaddeko naye nga bwakola submission essaawa eyo agenda bwe yayimuka bw'ati n'akwata ku mutwe n'agamba my lord I've lost my dear one siri mu position yakusubmitinga kati mbadde nsaba ompeera ennaku 3 ne bamuwayo ennaku 3 n'akomawo ng'ali mu mbeera n'omulamuzi ali mu mbeera n'akola submission nga n'omulamuzi akakkanye kati mu kooti toba n'amateeka go osobola okusoma embeera y'omulamuzi kikyayagala kikyagamba abagenda mu kooti z'amagye bagenda ne balengeza chairman kati chairman yeekubana ne judge advocate ne bakubonyaabonya paka kasito bayisaamu amaaso nobalaga nti tebaasoma balaba ko eri tumwine yagenda n'agamba bano Alaka Lukwago mwe mukola kiwano ffe tuli robbed nga tuli tuteeka okuwolereza abantu bano so you are robbers kati yategeeramu nti babbi ne bamugirega mwatubbye mbaconvictins mwina kyemugamba mbaconvictins n'abaconvictinga n'abasayira fine ya 1,000 mu kifo kyepolisi olwa Uganda 1,000 eyo convict yasigala ku record era lumu Lukwago yali agenda kwesimbawo ne bamuwaabira nti totoba nagye kuba baconvictingako atandika eyo kooti teri mu mateeka nekiyitawo awo bwekiti olwo ng'omwami omukulu gwe nagambye Semaka akyamulinamu interest era emirundi mingi Lukwago gye yeesimbyewo bamuteekako materiyo ya ragadi materiyo eyetatunda naye ne bamuwagirira muli enamunkekeera eyo namunkekeera naye tiri newagira Lukwago ojjukira nti we twali omulundi gumu yavaayo n'agamba nti nze nga Lukwago avumye famire eyo ensambya ku sharing baalimu awo n'entalo za DP nga DP ewagira ekiwayo kya Namboozi kati ne bano nga balina ekyabwe Lukwago n'avaayo n'alengeza Sali Musabe n'awandiika ne peeni ye n'omukono nti ebyokuwagira kati mbivudde. Ani awandiika? Sali awandiikira Lukwago kabaluwa ne kajja ku social media aba online ne bakapiikinga ne New Vision ne kabakirawo. Lukwago n'agamba ngenda kubawaabira aba New Vision sirabanga ku self simanyi bwatunula simanyi bwakola ki ne ali kusimba ne mugamba nti gendo bawaabire nange nja kuwegatta kuba omukwano gwa kooti ndeeta obujulizi Sala akuyamba ng'olina obujulizi nga Sala ayamba Erias Lukwago era yampita ntuula mu kyembaze babiri balamu essaawa 2 ne mubuulira ABCD mwagendayo okolumu nga Luutono omuzibe w'amaaso yakututa yaliko kansa ye driver omuzibe yali edriver n'abatwala yabawa condition 5 emu ya butakuba lwale yonna mu Kampala ba MP baayo bonna ne ba meya era ne mugamba nti olukiiko lwakuba olw'amaanyi baluteeka mu KCC munda mu kikomera mwali mukubye kodi ekyo mwakituukiriza nakino mwakituukiriza nakino mwakituukiriza ko Lukwago olwo mutunudde mu maaso yangamba tujja kuddamu twogere ampita iwe ku Sande nakati tampitanga n'akuta kaakati n'anta so byogambye nti president ali mu kidduluza tujja kudda wano ku siini nga waliwo babadde avuganya nabo omusanvu abasisinkanye Sale ennamunkekeera ng'ate opposition kubagatta kulaba nti wajjaawo nsasagge no yagenze mu kooti yagenzeeyo lwa bintu bisatu ye kukola accountability aliwa Kasibantu ono owa president nti sente ezagundi yadde bazikwata balina ozizza ezakiyingizi yagenda okukozesa ekyokubiri kooti nayo yabadde yagala ku sente ezo ez'omusango ogwo nti bwetuula efuna ensako ekyokubiri bwe ziddayo terina kyefuna ekyokusatu
Bobby gwe baali basuubira nti yajja okusooka mu kkooti yekweka nze mbitadde ye kkooti ya pulezidenti bagala basala sijja gikola ng'ani aleka ssente zo ziddeyo era bagambye mu lusirikale tugendamu egindi abo bokka abalamuzi abali ku musango gwa Kasirwa nti tebajja kujja bo bagututte mu serious kkooti etutte omusango gwa Kasirwa nti serious nnyo bwekyo serious mu ssente serious nti waliwo merit waliwo ebikyamu bingi naye ani agenda obijjayo ekisooka basabye bawaweeyo leave bafune bwino omulala ebudde Dr. Nzeija n'abaga nti tuli ku timeline bye mulina bye mubamukolaki bamuleeta naye ng'ekintu kiyiseewo Kasirwa nti yatwala gundi mu kkooti eyo sivi ezze Babazi nno naye yali takoze bulungi naye at least ye yajjayo ku recommendation 216 so eyo kkooti nayo bagiyita Malyansimbi terina kipya kyesuubirwa mu kukola gwe ki kyosuubira okuvaayo nakyo kati baddemu balonde Bobi Wine yali mutuufu obutagendayo yali mutuufu naye luli yali mukyamu nti yali alina balooya abalungi nga n'ebintu obujulizi businga n'obwamama Mbabazi bwe yalina luli wagamba nti no bw'ogenda yalina kye yandikyusizzaako kuba obubbi bwali naked nga buliko evidence ne bwe baali baganyi buno obwebweru bwe baasigaza ne batakkiriza buli obwalimu era omulamuzi eyayimirira ku magulu ge bw'ati n'asala amazima kati ali bweru alwa kisaakye yani si kisaakye Dr. ndoza ekisaakye yagenda bweru bamala okusoma ne bagamba kati munnaffe alina decent judgment agenda gisoma nga neefayiro bagibbye tufudde n'amasanyalaze ne bagajjako ne tenti ne bagibambula mukazi n'agenda n'akola duplicate file kompyuta ye n'agisoma nga n'emizindalo bagitu ng'agamba ebyaddirira batandika kumuteeka mu nkukutu simanyi Judicial Service Commission simanyi bikoze bityabe ebiina byebyo ne birwanira ne bagaana era ekyaddako olw'okuba gundi yasaidinga nabo n'afuna obwato n'ejjere kati aliko keke eyo diiru gye yayitamu okufuna obwato n'ejjere bw'ataweerwa buyinza okugenda ewa Mawu oba Mawu n'agenda kuba speaker President ogamba nti mulonde bano aba ayagala kubejjako nga bwe yagamba bwe yawandika ebbaluwa n'agamba gundi Nasa Sebaggala tekuwadde obwa minister without portfolio ng'akimanyi eri road blocker eri wali abateeza okubuuza bono nga tetubulaba gazeeti ebulina omusajja yagamba sukaali oyagala sukaali genda osabe mukyala wange naye nga mugaye koolikaba ku sukaali sukaali bw'omwagabanga naawe oyambala ogenda era gundi yaviiramu awo nagamba sinze nakuwadde naye etteeka liganye n'akola ekintu kyekimu ku Nadduli Abdu n'amuwa obwa minisita ng'akimanyi talina mpapula Nadduli n'ayitawo ng'era mu Nansiko yali alina olutalo lwalwanye ne Kadaaga nga Kadaaga bali mu seeke Kadaaga President ayagala Olanya kuba speaker ng'ono agamba nedda ono akomewo Museveni agamba nti ono yasaba ekisanja kimu ne tugamba ono tumutuuza Nadduli n'agamba nti Kadaaga bw'olaba Museveni alemeddeko yakuggyemu kuba speaker yennyini nga bali bonna kati bw'ova ku ekyo nze nkubuulidde ki bw'oba wasisinkana mu maaso nga yakulira akakiiko akavoitinga namugamba amazima ga Katonda muggulu nasoma yasalina nze gwe yasalina wana nnyo sikombonyebonye emmotoka yange ndawula we yagira n'agimpa nange ndyeko ndeka Kadaaga n'agamba nkuwe oyiseewo kati Museveni yeewuunya omuntu gwe nagamba okuyuwa era yaddamu n'ayogerawo ebigambo ne bamuwayo akafu awo ebiseera ebyo abadde ayogera awanda ebigambo bingi wano nga tumaliriza wano kaakati abantu bamanyi nti bw'owanda ebigambo pulezidenti akola ki awulira Tamale yawandanga ebigambo mu ntandikwa edda nga tumugamba woonoonya mulimu nti nze sinoonya mulimu kaakati kyatuuka ekiseera n'ayagala okwegatta ku
tumukunde bagende bakole ekibiina ky'ebyobufuzi tamale bamukwatirawo ku ssaawa ya kwenda gundi tumukunde ne bamukwatirawo Museveni n'amuyita mu State House Entebbe Lwakitula n'agamba nkwagala kukuwa mulimu naga nti saagala mulimu njagala ssente sisobola kuwa mulimu amanya sisobola kuwa ssente nkwagala kuwa mulimu n'addayo baamubuuza lwaki wagamba togenda kukolera Museveni ansa yali ntono yagamba nagamba sijja kukolera Museveni nga sinaweza myaka 4 kati ndi mwana mugumu kati nsobola omukola era bwe yalabanga bamuyisaawo ebbali eno nga baagala omugoba ng'akuba nga bamuleka naye nga takuba ye babana bano bajeno nalweiso n'akabirako mu maaso omwana gwenzukuza nanvumira mu bantu ko Museveni kakati bwe ngoba tamale bw'osobola omukontrolinga ng'ali weri wa gavumenti bonna abo ne bamukuba paka nga nakyo be yekka yamuwolereza paka olumu pulezidenti yamugamba nti genda okolere sigaza abaserikale n'emmotoka n'omusaala nze nkutadde ofiisi oba wakunyigiriza funawo n'agenda ewakaligaji yanyweranga omwenge n'okuwandiika obutabo n'akuba byayagala okukola ki okuba kaakati ekiseera we kyatuuka walwalidde n'asembayo agenda kufa waliwo yalwala emirundi ng'ena waliwo twamugya ensambya n'agamba nti bamuwadde yanywa amanda obutwa simanyi n'alya amanda n'awona olulala obwokusatu tugendayo okumulaba mukyala we n'atugamba taliiyo tulina kibazo naye nga tulina wetuwetera awakati abaana ne batugamba gyali taata mwali naye twagenda tugenda ekasubi n'agaana otulaba n'asabako omukufu oba yali Aisha kati fe twalemerawo nawagana naffe tugenda najja n'atulaba naye munsaasire mbadde yali embeera ze nga nzibu okukola ki ayambuka bwakka naye bwe baamujjanjaba ogusemba naga kulundo bwe mpona nzirayo wakukolera Museveni wano wabaledde ekisubi bambi era lumu tumukunda mpaako investigations 3 nga bamutadde bamaze okumubeeza mu kkomera emyaka 8 enkuba etonnya ntwalako ku observer mugamba kati Museveni akoze panel beating agenda kutwala naga sisobola ne bwokola otya siddayo nze siriddayo nali ndi ku CBS nga Medi Musisi kati atakyakolayo Medi Nsereko ngamba tumukunde akwagala konza akugambye ati nti munoonyeeko ente konza alina essimu yange agambye takyagirina emugala takwata amasimu naye nja munoonya ne musindikira message zaali ziri ssaawa 10 omuntu nankubira nga ennamba nkweke nangamba waayi oli mu tawuni Siraaje nti waliwo mukwano gwe ayagala okukulaba konze yaani ojja mulaba gwoba okyali mu tawuni ojja mulaba konze nga naawe okwesa ennamba n'omuntu tomwogera sigenda kumulaba naga nti wandiika ennamba eno eya MTN nengiwandiika wansi akugambye musange ku Kampala Club ssaawa 11 naliwo ku 11 ne mukubira naga tuvuddewo tuli ku Poloteya netuka ku Poloteya nawo tuvuddewo tuli ku kisaawe kya Kololo waliwo awo hoteri y'abayindi atuukawo nga ziringa mwemu ne mugamba ntuuseewo yingira mu nju mu hoteri onywe kyolya tujja kusasula naye ayogera ennamba togimanyi nakwata mu nsawo nga nnamu nusu 3 nga soda ali ku mutwalo soda ono musobola ne mukombeera paka 2 simu emu neggwako omuliro yenkubira omusajja ne mugamba nti waayi munandaba enkya obudde ayo public place teri ajja kukola kibi nentuula ziba ziwera 3 nga mu hoteri mulimu ettaala ebweru eryenzikiza ndaba omuntu nga mpita teyanziza kkiriza mulaba ne mugoberera emanji wa hoteri nga waliwo tenti ennene n'entono nangamba tuulawo omuntu ono naye nga omuntu ali mu nnene alina abantu baayogera nabo buli yavangayo ng'akutte ssente ku lubuto bwezi tibwebiri ebiri gurupu ya 5-6 engamba kiki ekiriwa n'ogamba Siraaje essuubi nalirinamu ti ndabawo ssente wanyiza okubaawo ekitala abantu bwe baggwawo omusajja najja ngamba nti gweoyagala wuuyo ng'atudde atunudde eri ngenda okutuukawo nga yetumukunde temugaba mukama wange oli otya wambulako konza asaakubulako wangamba togenda kukolera Museveni naye kati ndaba gwokolera ani agambye nti gwenkolera konze twakubye ne story mu monitor nti bakuwadde biliyoni 24 onoonya akalulu nagamba
amawulire gali waago konze gali gwe tokusoma amawulire n'azita musajja we tulina monitor mu motoka namugamba manya observer nti stole mweri kyava ngamba nti nemugamba nti ninga bale tonoonya konze nkunoonyeza eki gwe nekisajusa mwazi janjaba eriiso nga akolera poliisi alikubi neliziba nebalijjanjabira e Nairobi era wewambula nawandiika akabaluwa nenkaleeta eri gyokulira amataka ku Sheraton nenkuweza ne SMS message yava ngamba nti sente nazifuna konzo zompise okumpaako sizabwereere gyozikoleere konze kiki kyengenda okukola nti nina emirimu egi esatu njagala ombuulire abamawulire banno abawandiika obubi ku Pulezidenti Museveni olwo ebyambabazi byali bitandiikiriza konze nze omu ku bo era sijja kubakubuulira gwowo omulimu mugambe nze Siraje nze omu ku bawandiika ate simuwandiikako obubi nti kigerere wandika ku bibi abakoze eki byakoze nanga nti akati njagala omanyi lwaki Amama Mbabazi ali mu mawulire nga President Museveni taliimu yali ku headline Amama Mbabazi nemugamba mwe mumukola yasirika mwene mugamba ono agala kwesimba ku Museveni ono twamugoba ku Secretary General ati President alonda bulonzi ono ye bwavaayo nga yayogedde ekintu eki bwaba saayogedde alina omukyala gwe bayita Mayanja yayogera naye mmwe mwogeza Ofonopono nemwogeza Tamale nemwogeza Nabusaayi ne President ayogera ebintu nebikoonagana biti fene tuwandiika kyalaga nti nti kati nemugamba nti okyo nkimaze ensasula nagamba nti nedda ssebo mbyagala mu buwandiike nambuuza ekyokusatu nemugamba gonja gukola ekyokusatu awo manyi abamawulire abakola mu State House konza abamu bamenyere tandikira ku Bannabusaayi Batamale nentuka ne ku bafotogulafa aga oli mukozi wa Museveni konza owamawulire ne bwaba London nsobola okuba nga mumumanyi kuba ye field yange aga njagala ombuulire akole report ombuulire abawandiika obubi ku gavumenti n'abagiwandiikako obubi abawandiika obubi babulamu ki lwaki bawandiika bubi bokka konza eyo nayo nja gisobola nsooke n'eriwa n'agamba sooka n'eyo nemugaa kati nambuuza ojja giwandiikira bbanga ki konze wiiki 3 aga nzaagala mu nnaku 3 nemugaa nja kikola nkusange wanti jagireeta wali kololo yalina awalikoolo nga ku kisaawe nga ku kapoliisi ku kikuba ekigenda ku woota nga waliwo compound nene nnyo walabira abantu nagamba omusajja nti ono muweeyo akakadde kamu agende transport nemugaa omusajja wampeera akakadde transport omusajja nankuba ekirango naga nti akakadde kasigaddewo nkawaddeeyo gurupu esembye sikyalinawo tufudde sisigaza sente nagamba kale mukubi funa ngeri gyomuwa transport nasaba ennamba alina gwe yakubira ngenda okulaba kamesagi kavuga nkuliko 7,000 ngamba afande sente zezino nzifunye transport kale gende ripoti yange gireete wali nnaku ezi sente meka zoyagala konze nze simanyi gwe wanzijanjaba eriiso nja kukolera kyoyagala kyonayagala kyonampa nankola story we nagendayo nga baŋŋamba kawungeezi bwe kati nsanga abantu bangi mulimu aba opposition mulimu aba mulimu ba RDC balwana kuyingira naye nga nemunda mujjudde naye nga wagazi bwe natuukawo nga bambuuza gw'oli mu gurupu ki konze zisirina gurupu ononye ekiwa afande tumukunde alina byeyantumye n'ebyendeese nga n'ekibaasa kyange yakugambye ojje wano nti nebakebera mu kitabo nga siriimu yagambye atali mu kitabo tayingira ddayo okola appointment empya nenkomawo wayitawo ennaku 2 omusajja oli yankubira essimu ebintu byabafande biri wakonze nabireeta ne bambuuza ennamba saabizaayo mbirina ggaba fande wuuno ali ggaba ali Jinja ebiseera yatambulanga n'ebisente ne mu helicopter na biki ngamba bireete enkya saawa 5 konze wantawo wennyini konze bajja kumbuuza nanga nkugambye bireete nzirayo byamagye bya order
Oda. Natuukayo ng'erinnya lyange mweri. Mm. Nyingira munda nsanga Wanambwa. Twali tukola naye monitor. Bantu fande baba yakuyise tuula wali ku shade wali ettaala. Abantu bangi tajja kukulaba. Nange nentereera. Yajja sawa 8. Nayingira n'abasiraamu nga 10. Haji oli otya konze gyendi nayingira group neyingira. Sawa 10 n'avaayo n'abagamba nange nabagambye abantu muleete batono. Kati buli asigadde adde enkya. Ne mugamba afande nange nzire enkya. Gwe jangu Haji jangu. Report zange zito. Na moya Tamale ya report. Ngeyogera ku Tamale. Ngamba Tamale asobola okuba omunoonya wa Kalulu omulungi. Tasobola kuba mwogezi wa president mu Kalulu. Avuma buli wamu ne ba minister be. Avuma buli kimu n'avuma n'ab'Emmengo. Kati ab'Emmengo balowooza ati president alina ensonyi. Atuma amuvumire. Naye nga ebirala byonna abimanyi abisobola amawulire agamanyi asobola okunoonya Kalulu naye tasobola kuba mwogezi waki wa Museveni. N'agisema nadda ku Linda. Ne mugamba ono omuwala namukavalingako okuva e Makerere Guild president nga ndi monitor. Omuwala yasinga okuwa ab'amawulire events n'ebifaananyi ku mikolo president gy'akoze eki gy'abaddeko. Naye ab'omu State House naddala Nakalema n'abalala bamutulugunya. Era yawaabako omusango ku Jinja Road. Kayihura fayiro n'agikweka. Mwamuggya taata we ng'afudde ne muleeta okuwa omulimu naye mumubonyaabonya. Linda. President lwamusanze mu lukuubo lwamuwayo ka facilitation talina ofiisi mwakolera. Mugo nambuuza bino obijjeewa. Nze mbikuwadde sobola wampadde omulimu ng'onneesiga. Nagamba njagala ondese gundi. Oyo omuwala. Ani? Linda. Sala. Sala Kajingo. Sala Kajingo. Mutegedde. Mundeetere. Ngamba nche ajje wali ku Sheraton mulabe. Ne munoonya ku simu. Ngamba akuyita. Era yamulaba. Yampaayo akasiimo. Ani akuwa? Kajingo. Kakati bwe mmala story ya wenjitwala we yamala okusoma ebyo abalala bonna teyabasoma kuba nawandika kuba amawulire bangi. Kyavanga ayita omwana nagamba oyo muwe ssente ze nakugambye agamba nze. Kunzi neyanzizija omwana agamba jatugende netuddayo eri mu ddiro gitwasoose. Nagamba tuula waliwo abakusoosewo wonatuuka nja kugamba. Muntu ng'avaayo n'ekikapu ssente mpya bwebiri mbisi 11 musajja kazi nga nti yingira awo. Siraaji bakuyise nga nyingira. Siraaji oyingidde. Kapeti emyufu ng'egenda bweti mu lukuubo. Red carpet. Nga waliwo oluggi olusibe nga naye luliko omukyala atudde akatabe kaletambula bwe kati. Nga bakuyise munda nti ye n'avaayo n'ayingira. Kinyulu nga kiringa kya seefu zino eza ssente. Naggulawo n'ensanga omukazi ali mu myaka 5 n'okusoba ng'asimagirira ku mmeeza bw'ati. Ne ntuula nga gwe Haji Siraaji. Nze sinnagenda Makka naye nze Siraaji nsuubira ogenda nga nfunye ku ssente. Angambye nkuwe ssente naye sayininga wano. Ne mugamba nampa akapapula nga kaliko $4,000,000. Ne mugamba nze sisayininga sikola wano. Nampadde n'emitwalo 7 naye saasayininze. Nagamba kati gw'osalawo zino ssente za gavumenti ezo sayininga oba obireka. Neteekako siginicha nga si yeyange. Nagitunulako nampa bando 2. Bando 2 za $2,000,000. Nfuluma nazo nga mpya. Naye meeza kwe nasayiningira nga eringa fuuti 4 kwemu ng'erimu akaveera bweti nga kusaba kubatadde ssente oziraba. Bando bakusikirako ate teyazijja ku mmeeza. Yajja mu nsawo ye wano wansi naye nga meeza eri flat erina ssente n'akawowo akawunya mu kasente. Siraaji nkulaba. Kati bwenfuluma ebweru negamba sengenda wane ssente zino simu zaavuddeko obudde bukedde ate banzibire mu kkubo. Ne ntuula Wanambwa yanga nti waliwo ababooda mu koona nga ku poliisi. Tubamanyi bantu baffe bajja kutwala. Kati ngamba Wanambwa tuli naawe mu mawulire ate kati bino obikola bzeemu ddi ti bantu baffe.
nentambula mpola nasanga wa boda omu nga nkutwaleko konze nedda ssebo bangambye waliwo ababoda gw'omuntu olina gye ntwala njagala kweroboza nagaba batutte bannange ninaye nsobola okutwala kati ngenda okulengera ku kisaawe nga waliwo abamagye abalawuna waliwo n'ettaala nemugaa tugende waliwo mu ttaala wenyenda mugamba ngenda bbunga namboyera ssente nenvaamu naye nga siwe nali ngenda nemugaa ngenda kugaba naye siwe naviiramu nentuuka awaka nga bukya nga miliyoni nnya zikufuukidde ekizibu kati nzizaayo eripooti ya Mbabazi n'agitwala nga tampadde yadde 10 nga nja kulaba konze kale nensirika mba ndi awo alonda bwafa lwetwaddamu okumulaba nayingira munda nakomawo siraajo mmanja kumala okuzirika comrade nja kulaba era teyandaba paka kati mba ndi awo nga ngenze nalufeenya bakutte Jeno Musisi Meja Musisi bagamba y'omu ku battaka weesa ne famire n'abakazi babatutte famire yonna bagisisi nange nengenda nga owooluganda kwolwo yali akwira poliisi n'amalaba ne babeeta mu kafubo ne bavaayo ngenda okulaba mu Ssenkeranga nti baŋŋambye nzikirize nti Tumukunde yampadde miliyoni 5 nti nzite kaweesa naye nga saakikola neŋŋaana nenkuba sitole Tumukunde lwannoonya omusajja yakugambye atya bwavaayo omundeetera era bamweyimira nali ngenda muleeta nagamba yali ava munyonyi eno waliyo emikolo nagamba ansange ku monitor ngenda okulinda nga tajja nentambula ansanga ku Green Hill nyambuka nampitako ne convoy na emotoka nenkubamu emitaala gye yalimu nendowooza abivuddeko ne bayongera batuuka ku Green Hill nankubira nti ate nakuyise ate obivuddeko ndi ku monitor namusanga ku monitor waggulu mu Bakamabanga angamba omusajja gwe nakutumye tomuleeta bagenda mugula nzise nti nemugaa nange nkimanyiiko nti okimanyiiko ki nti waliwo looya akola mu poliisi bali lwakafuuzi asaba miliyoni 4 ono ayagalamu wa 10 bakyalemagana naga tomuleeta nagamba omusajja wange ono mukuume mmonita omusajja okozi mirimu mirungi naye tasirikira kyama bwe kize bwe kifuluma nemugamba afaade nga n'ebyama byo bingi bebaweeko tumaze mu kooti tumaze emyaka 8 ne tusaagaawo nanga jangu nkutwale ate teyantwala waka yantwala eyo nga kolo gyasula tutuuka eri ku limbo ng'oyise ku poliisi budde buzibye nansuulaawo nagamba sirina ssente naye yalina ekiveeraawo kyadduga bunaga eziri omuzi oba twasimanyi gye ziri agenda okutuuka ku monita nga ziringa 76 otandika olunaku amonta wanga twagala sitole yaffe eyoli Musisi twagala okugula muga nti bibadde byaffe sebo tujja gituwa ojja tuwa sitole ya Musisi ngenda ginoonya nkubira lwakafuza nti babisootinga doloka yigula bamugobye mu guuni mwayikuwayigipi yamusootinga konze yamuwammeka nti nze simanyi naye zaasukka ku ezo ziwali omanyi zaava mu 10 empandika sitole mukwano gwange musigwe empolereza ennyo n'okutta mu 7 sitole gye bamusibirako naŋŋamba nti tebampanga ku nnusu yadde 10 kati monita nentabukira wawandiika mpewo kyampaliriza okgenda mu archive enoonyayo fayiro ye ne kayikula nga eriko kirozi be ekifaananyi wemponera omusango twasigala tuli bamukwano ebyo ne biggwa ne bibeera awo njagala kutwala walala kakati kiri gye twatandikidde nuupu kigirekawa ku Lukwago ogiwolereza okuwolereza guuni nga tebakolagana ekisookera ddala famire erabika yategedde nti banuupu tebagenda kugusa nsonga ya Lukwago baluwongoya ngamba balooya bayinza okuba bamwagala ng'omuntu waabwe naye waliwo mission ku nsonga za Lukwago ne incident gyalimu abantu abafiira ewa Muwanga Honorable Butambala sinnawulirayo famire evaayo nti abantu baffe baabana obanga batutira abantu walabyeyo Mulanga sinna bavaako naye
era bwe baba baafanga Museveni alumwa nnyo ne batuuke n'okukwata Muwanga n'ayogera n'okwogera nti baali bagenda kulumba police post. Yali avuddeyo atera okugaba miliyoni 5 ku b'enganda z'abafudde era tanavaayo na miliyoni ze 5 ku bantu baayita 7. Abamu ku baalaba oba yali Honorable Nsibambi yagamba nti yasanga ku siini nga kuliko engatto eziwera n'abantu 2 peya z'engatto nga bw'olaba engatto enjereere. Kitegeeza nti abantu basobola okubaloonya. Waliwo ekyetaaga okunoonyerezebwako abantu abo baali Bannayuganda. Bannange kati ng'ani yabaleeta ku bombi? Muwanga tuli mu kunoonya. Tutandise kunoonyereza. Baali Bannayuganda, famire zaabwe gye ziri. Era bwe baba bagenda okusimba Muwanga bagenda kutubuulira nti ono James yali ono. Naye statement ya mukyala Muwanga yagamba nti nze njagala kusisinkana pulezidenti. Mubuulire ekituufu bye bamugamba bifu, abantu abo tebaba battira awo. Poliisi yakoma eri n'epimayo n'egenda. Abalala bagamba nti abantu baali babala kalulu ka Muwanga ku ttale senta yaabwe ey'omunju. Ne bajja nga b'amasasi bagamba nti mubagulire tebatuttira weerere nga balaba bamye bali mu nsuku. Eyo nayo incident eri awo naye tetunnaba kusibira kwemu okutuusa nga ba senior investigator batukoze eki batubuulidde ekituufu. Ekirala Muwanga bwe bamuteekako ekigambo ky'okugamba nti yagamba nti abo bonna president yagamba abanuupu baali basaza olukwe alina information nti buli anaawangula ajja kugamba abantu bakwate amajambiya. Buli wanuupu anaaba awanguddwa bakwate amajambiya bajja kukwata balumbe poliisi. Kitegeeza nti ogw'ebijambiya nagwo gumulinzi ng'oggyeko terrorism oba terrorism eri akozesa majambiya. Ekyokusatu waliwo kati embeera Muwanga gy'alimu asaana kusaasirwa ne Katonda amujjukize nti abantu babadde asinga okulwanyisa empindi bampuuga empindi babadde alimu empindi basaalirwa Baseggona ng'ava ne mu constituency n'agenda awalala n'agamba wano tewali mubaka tulinawo wano tewali wakalu. Kati be bakutte ate be basiniya mu misango egyo. Kati wateeka okuba waliwo ensonga lwaki famire yatudde neewandiika twagala gwobeera lead council mu musango guno. Besigye naye abeera eruzira n'alaba ba council abalungi naye n'agamba nti njagala Martha Dr. Karua yaba leadinga council team nga ne Lukwago gwaludde naye tamukoze ki tamulonze ng'alina n'ensonga. Waliwo Winnie Byanyima mukyala we weyaddira n'alaba ba council Kalibbala n'agamba nti bannaye bino ebintu kati bya bufuzi sajja yange takolanga nsonga zino. Yali agenze kugulawo katabo ne bamugamba olina n'okusinkana abantu abalala n'asanga omuzungu gwe yali amanyi nga waliwo n'omuzungu omulala. Agenda okulaba poliisi ebalumbye ebagamba nti ate ng'ebasenye alaba ssente alaba emmundu abuuza ono ani ne babasibira awo bali ab'emmundu ne batabakwata. Kati mukyala Besigye abuuza nti waliwo omupango okuva e Uganda n'omupoliisi gwe baali bagamba nti gwalina omujaasi kapiteni gwe baali bagenda okusanga tebaamuleeta mu mawulire mangu. Wayitawo ebbanga ne baleeta omupoliisi kati gwe bagamba owookusatu nti yakolagana nabo. Amannya ge bayongerako limu nga bamukyajinga General Court Martial naye namba y'amagye bateekako ndala. Bw'omunoonya taliiyo enamba gye yalina nga bamuvunaana omusango ne Besigye yalina omusango omulala gwe yazza ogugwe mu ntandikwa ye yali meja nga waliwo Lieutenant gundi Laz Kopolo ne Desata yadduka mu magye era ne babasalira omwaka mulamba guba tegunnaggwako ne bamuyingiza mu guno. Naye ng'ennamba eri amannya ge gamu enamba alina bbiri kati yatoloka butolosi kuba omusango yali tannaguma. Ekyo kikyaliwo tugenda omusango omusajja akyaliwo mukwate buli kawunti. Naye omulamuzi y'omu yagoba ogwa Ssewungu Honorable ne munne baali bamuwaabidde naga nti tusanze bokisi
bazitaataganyiza bazisumuludde tuyinza kubala nagobaawo n'ogwokubiri e Masaka kati guno yagambye tulina kuddamu okubala agenza okuleeta boxing emusumulule balooya bannammeere ne bagamba nti kilanti waffe atugambye tugenda mu irigalite fe tukolera ku mateeka tugende mu kintu ekitali mu mateeka wali wakola bwoti nawe nookola bwoti ye n'asigala ng'abala naye ekisanyusa kiri kimu naye ateeka okuba nga akyewuunya ani eyeewuunya oyo omulamuzi w'e Masaka abala Albert Asiimwe nagenza okuddamu okubanga kati wano nammeere DR fomu egamba 9 mu box tusanzeemu 199 kati ezo zigamba ki awalala asanzeewo 140 nga bamwongeddemu 6 awasinga bamwongeddengamu naye bano abatalina buzibu basanzeemu bwabwe 3 4 2 6 bwe batyo kati ekintu kiri kiriya nti DR fomu tesobola kubanga eyawukana na box ate ng'ogyeko eri gye baalabiddewo batuuse wakati ne balabe erimu obunyafwa eyasamye naye nabo basanze obululu bwannammeere tebufaanagana nabwa DR forms so ndowooza Wanuupu alina aqualifying ogenda mu court of appeal Wanuupu alina president y'abali ababiri bataabala alina clear evidence nti obululu baali gundi babuyiwamu bwonna bungi waliwo ne box basanzemu wannammeere yekka nga box yiye eriawo oba abantu bali tebabalonderako ndowooza nti eriyo omulamuzi asobola okukkiriza sinnategeera final verdict yoyo Asiimwe naye simanyi ye mulamuzi niwaba chairman wa LC agenda na bujulizi obwo so kati okirabo otya gwe nga bw'obirabe bigenda kuggwa bitya nammeere Justine tetumulabeko mu paalamenti issue ziri 3 esooka asobola okulayira tenga bateekayo apiiru ne balwawo okugifikisinga naye amateeka gagamba nti emisango gy'okulonda mujanguyirize ate chief justice omupya yalayidde ng'asulisa Bible ng'alayira mu maka ga private aga President Museveni n'agisulika bw'ati Dr. Flavian Zaidi yalayidde Bible agitunuza wansi esoma kifuula nnenge bweti yalonze dda sakisi 6 tannasindikayo balamuzi balina oluserika otandika nga 2 okuggwa nga 6 ayinza okuvaayo nga alonze abalamuzi abagenda mu sakisi kitegeeza nti wajja kubaawo chance ey'okujulirira e Masaka oyinza kwekwasa nti tewali budde kubanga eno kolamu ebadde court of appeal eryegi ne muwulira emisango mulinda bano balina pano nga 2-3 naye kati ziri kumpi kyogamba akakodyo ka delaying tactics kayinza obutakola mu kino ekisanja tekakola kaali kakola emabega waliwo omusango gw'ebyafaayo gwa Reverend Bakaluba Mukasa ne Honorable Betty Nambooze bakireke bamusinga Nambooze yasinga mu mwaka ogusooka ne bamuwa costs Bakaluba n'ajulira bagenda mu court of appeal naye ne bamuwa costs naye ng'akyali MP ani MP egundi Bakaluba nga Nambooze ali bweru mu mwaka ogwokuna oli n'awangula era n'amuwa costs mbuuza Bakaluba nti lwaki waganira mu kintu kya munno nagamba tomanyibe kibalo costs ziba nnyingi wano mu high court ziba ntono mu court of appeal ziba ntono nnyo kati zofuna z'omuwako nga gwoteerya era baddamu by election nga ebula omwaka gumu n'agwa n'avaamu Bakaluba nga naye kyajjeyo akijjeeyo okugjako ng'ofunye omulamuzi ali serious nga Kibuuka Musoke atuula wa yawummula yawulira nga kumpi simanyi lwaki tebamukuza kumujja ku high court yalinga gwe baali bajjako authority za election petition ezisinga yafuna omusango gwa Kikulukuunyo kati mukoddomi wange na family ye y'Abakadunabbi n'abawa abawala 2 n'afuna petition ya Muwanga Kivumbi kati ali mu bizibu mu 2011-12
ne bagenda ne baleeta obujulizi nga bulimu about staffing, mulimu bribery, mulimu grounds zaalinga nnya. Basookera ku ya bribery nevaayo imaamu w'omuzikiti ogumu n'agamba nze nzayira mu maaso ga Katonda. Wanalewo Kikulukunya yatuwa esitima. Tumwebaza. Era tetukyasaalira mu muzikiti. Manya muzikiza. Yatukolera kizibu nnyo. Tumwebaza. Kibuka n'agamba nti tulina petition nnyingi, grounds temuzigendamu endala. Eyenguzi ekumezze. Nga n'omusajja bamaze mu cross examininga n'amugyamu. Nibaddayo by election. Kati bw'osanga abalamuzi abali serious ng'abaasooka okuwulira gino egyali county bajanguyanga mangu egyasooka nga bagiwulira ne bagita. N'ogooba n'aguwira chances ntono na mmere okudda. Mpozi ng'afunye chance n'agamba nti baddemu okulonda. Kuba ne bagamba nti tekyasobola kuddamu kububala. Ne court of appeal. Obadde buli tempered with. Results tezifaanagana. Solution yeri egi. Kuddamu kulonda. Naye okuddamu okulonda kujja kubaamu obugombe senga kubaawo. Kuba returning officer yasoose okwogera ebituufu baamugobye. Eki? Baamugobye. Babimusibidde ku nnyindo. Eyabadde alangiridde Wanuupu. Returning officer? Eyabadde alangiridde Nammeere manya oli Wanuupu. Wanuupu. E Masaka. Baamugobye. Olwamulangirira ne bamugamba Zambale. Zambale gende wammwe. Gende wammwe. Lwaki otubba akakalulu bwe kaddamu Masaka egenda kunyoka. Jjukira Museveni yagamba nti mumpangula mutie Masaka n'abanga akyayinayo ebbanja ki ddene. So ebyo ebya Nammeere biri awo bikyali byawo. Tubirekere ensi amateeka gundi asobola gwongera kusaba nnyo Nammeere nga Nakwedde we yasabye ne baddamu okulonda era n'awangula. Bazeemu n'awangula. Nakwedde Kayunga. Bazeemu ne balonda. Eyo gye mpangala. Bazeemu ne babala. N'asigala nga era awangudde. Ne bamulangirira. Officially ne asigadde ku gazetinga. Lukwago namulabye musajja wo ne banne baakuba Lukwago akalulu muganda wange. Kino kintu kyandese wala Siraaji Lubwama baakuba Lukwago akalulu. Kati kino kikuleka wala lwaki? Okulonda kwa Uganda kwakusembera ku Suniya. Kwakusembera ku Suniya? Ku Suniya. Kulya. Mu Uganda okulonda kiteza kulya? Kulya. Kitya. Bannayuganda kati bagulirira balonzi balinga basenga. Asinga ssente oluusi yatuuka ku mugagga. Mugagga ye wali eri. Mugagga ya State House. Mugagga ye Museveni. Kati ye yasalawo oyo muleese oyo sikola ki? Simuleese. Era be yagaana okugulirira yadde nga bagezaako ne balema ne balwana nga ebulayo emyezi nga 10 bonna tebaakomyewo. Bamuwanga Kivumbi. Lutamaguzi. Ssemuju yagambye tebamubbye naye abalala babbye. Yabutubuulidde n'engeri bokisi ya meya. So abagagga yadde ng'olaba nti Bobi gundi Lutamaguzi alwana n'avuma pulezidenti naye alwana asembere wali. Asigale ng'asembera wali. Ne Nakasero. So si kumuvumira eri. Agala asembere wano ng'akola ki? Ekirwanya Lutamaguzi ki ekituufu? Kukiikirira abantu kujjako Museveni ekituufu kiri kyenyo kuba eri asobola Kuredi akyasobola okujjayo. Era waliwo MP wa position bamuyita Basaalirwa. Asuman. Palamenti eno yannumye yansadde. Subiddwa. Ng'awa nsonga ki? Ate kati yabaddeyo akatiko ekibiriiti mu Jeema. Nga kwafunira ez'obwemupi nga kwafunira eza iPod nga kwakulembera ekibiina nakyo naye n'afuuka Ssekagala bamu ne bamuddukako nalabye waliwo Obosha Mundu yadduka n'agende ku muti. Abadde atambula n'omuti. Kaakati abadde talina sse yonna abadde kumpi nnyo ne gwe baagala okulangirira unopposed era wa speaker. Ani gwe baagala okulangirira? Anita Among. Ekyoga ayinza okulangirirwa nga tagize. Luli wagamba gundi yajja. Nobati Mao. Kakati
President Museveni nenkugamba omukazi ono ayina amaanyi anita amongo namukapalingako mu Wakiso n'atambula district yo Museveni n'akola speech ye ng'obudde buwungeera nga twagirinze dda batulinze mu gundi media houses tutwaleyo story babalinze we yali amaliriza naga nze ndi munnawolovu ngamba mpulidde bubi agenda okuwira ng'akiddamu twali tuvaayo abamawulire aba vision nali monitor by then n'aba radio naga nti president alina kyayogedde fe tuzzeeyo waka atusaze ne mbagamba nze bantumye story siddayo waka ngenda nkuba omutwe amuka miliyoni kati gukyaliko ku net ekirunge teyagwegaana kati nawolovu afuula amabala bwakugamba nti ndeeta bwe yabadde museeke n'agamba nti mmwe twagala mbasaba bano byebakoledde ekibiina tayebwa tumuleeta unopposed ku bwa deputy Nanita Amongo tumuleete unopposed abantu nga 5 ne bagaana baliwa bali omunsi y'omu Chris bali omunsi ono ne bali omunsi bwe bamukuba akalulu kiri ekisanja tebamukuba akalulu kino yakomyewo asinzidde omanyi kye yakola mulimu ne bishop yasibira mu kkomera kumukuba akalulu bali omunsi mukambwe bali omunsi gwomumanyi kati bali omunsi y'omu kubakwata ku kisaawe nga batwala akanyama bakakoleko biox ne banda nga afudde Serena ne bamutwala ne mu kooti ne munne yali w'emulago bale basibe Nsereko Muhammad etololo nga kiki kye bafa akanyama baali bakagala bweru nga family egamba fere tumatidde na Moses bya Ruhango wa police ripoti gyatuwadde omwana waffe ekimusere tetumatidde nakyo sagala bana ababiri bagende ate ku ntebe baavaayo n'akanyama bani nani bakabasuuza Nsereko Nsereko yeye bamukwata ku byayogera nga ne banda afudde nawo ntwala nasula tololo ku police ogamba yali ku police naye bamala ne mumuleta mu kooti twagenda n'aba opposition 17 okumulambulaza nagenda nga wa mawulire ngo mwali munzijukira Kasoro Segona Mpuuga ki ne babeerawo nga banyumya ekiro n'ebyobufuzi nga bagamba n'engeri gye basobola okwetakuluza ku Museveni mwalimu ne Kiwanda bakole ekisinde ekyabwe nga ndaba aba opposition mulimu ne mukwano gwange Masias yali gundi Sewungu naye we baatuuka mu Kampala bagenda okuyisa ekivule nakase egindi eyo Kiseka constituency ya Muhammad ne batiya gas Kiseka yena n'abuna emiwabu Museveni tiyadda mu Mpuuga gundi Muhammad tiyaddamu Kiwanda bamukuba ekifo n'abeera namba 4 mu gundi nono ne bamuwa microfinance Kasolo ebyo ne babivaako bannaabwe nga bakoze eki kati njagala bali omunsi wano ku kanyama entebe kijja kiki ekibaawo abakwata ne bakabajjako ani akwata bateeka ne mu government bali omunsi yatayiza bana abaali bakatwala bali omunsi gwe bakwata oba yali akatwala omu yali akatwala bali bakatwala babiri kozi bali omunsi dokita akati ebya Nebanda ne bikola ki bifiira awo kyogamba bali omunsi alimu oluprotest olutonotono mwala waabwe yali ku side eyaba Sekikubo Chris bali omunsi yavaayo buvu muwakanyi yali ne Sekikubo nono omulala Tinkasimire bawamba oyo Tinkasimire waliwo n'omulala ono n'Nsereko waliwo omulala atali Nsereko ono omutegedde oyo omujaasi gwabadde akubakuba ennaku zino Sekikubo Sekikubo kakati omukulu Chris bali omunsi tanyigirwa mu ttooke ekitegeeza avudde eddanga gavumenti agiyuuya bw'aba ayagala ekintu kyakiyuuya ate yategeera nti media nene ekifo kino kimuyambye nnyo ne luli yabadde kimuyamba n'okuteekayo rediyo mu constituency ye ey'obwannannyini ICT naye luli yabadde tayogera nnyo anti kati naye ate kino ekisanja olwata manyi okulonda bukwawedde buli muntu yabadde agaana bali balina ensonga ez'enjawulo Tinkasimire bali omu nsi yayagala kuvuganya ku kifo ekyo
ate yali asuubira nti ne gundi ajja kujja mu bane 10 Jeno Muhoozi naye n'atandika omukuba 10 abajaasi kimanyi UPDF yeeta ababaka 10 naye n'atandika omukuba omusajja nze bannaye okumwogerera kinsusseeko naye mukimanye ayogera BBS bitwala nga kikulu kati juzi yeduli yagamba kamukuwe wano agenda kuyamba kamukuwe wano CDF doesn't speak for the government of Uganda. But he likes Twitter communication. And regarding the CDF does not speak for the government of Uganda, on record. But he likes Twitter communication. And he writes tweets. Sometimes I don't read them, then shortly he deletes them. And I'm sure Ugandans have formed an opinion on his tweets. And I don't think, other than purposes of politicking, I don't think they take them as the official position from the government of Uganda. Like when he said, I am going to hang Dr. Besigye by June 6th. Did he hang him? Did Ugandans believe that actually Besigye was alive before hanging? More or less. No. So I think many right-thinking Ugandans, save for the politics and what, they just know he likes tweeting. At times he tweets and he deletes and so forth. And I have been, for the record, saying those as a government spokesperson, I treat them as casual comments he makes on social media through Twitter. I have discussed this issue with the appointing authority with the president. Admittedly, his tweets make my work a little bit difficult. Neno bali omunsi mulengezi mulungi agambye njagala osooka otemeteme bikigambo nga kino ekisemeto nakigira agambye eki nti anyumirwa nnyo okuteeka ku mikutu ebintu ebitalina nnyo makulu era ababigoberera ennyo balandise okumuteeka mu kifo kye waateeka okuba era n'agamba nti ebimu ebyokulabirako ebimu bibadde tebigasa nga bwe yagamba nti Besigye ngenda kumumiza omukka omusu nga June 6 n'abuuza nti yakikola n'agamba kati ebintu ng'ebyo alina ne tweet endala gy'agamba yalumbirako Kenya president amale yeetonde kati n'alina waagaye bannayuganda abalina ensa abali upright abategeera oyo bamwesonyiwa bamufiisa bamuvaako n'abalala bakimanyi nti byayogera si official position ya gavumenti kuba si mwogezi wa kuga byayogera toyinza naga nti ye ng'omwogezi wa gavumenti abadde abitwala ng'omuntu ali mu lubalaato naye bwe biyitiridde kuba agenda n'ateekawo obuntu butono abatannabusoma n'abudiriitinga naga nti ekintu ekyo yakituusaako eri nanyini kumuteeka mu kifo ekyo appointing authority nyine buyinza naga naye nti omulimu gwagufuula muzibu age byonna nga bigenda mu maaso omulimu agumukaluubiriza kakati nsooka ontemeretemere bali omunsi Muhoozi guggwa gutya bali omunsi ndabamu akamanyiiro k'omwana w'omukulu omwogezi wa PLU yavuddeyo n'agamba Muhoozi ani omwogezi wa PLU oyo Kabanda honalebo yakawangula obwa MP waawe ne Mubende Kasambya n'agamba nti gwe manya wooteeka okukoma ku nsonga za Muhoozi agamba bali omunsi ekisooka olina ebikolo bingi byewandibadde otunulamu ojjukira mu kalulu akaggwa olumu wasibisa Bishop mu kalulu ako bali omunsi yasiba Bishop kugambye tweet kweri okwo era tewannabaawo avaayo kujeegaana kakati gwe bw'oba nga oyagala kukola ekyo naye ekiri emabega w'ekyo si ekyo si kuyomba okwo ani akifunamu bali omunsi yali amanyi nti oli ajja kujja kubwe muppi kuba 10 ono Muhoozi waffe Kainerugaba atajja ekyokubiri amanyi nti agenda kuwagira bano nga taata we ababiri Chayebwa ne Anita Among ekyokusatu ayagala naye kuteekayo linnya lye bali omunsi naye nga taliteekayo nti ajja kuwangula ayagala kuliteekayo bamugabe ovaamu bwoti kale katukuba minisita kati ekyo alaba nti waliwo
akalembe waliwo chance nene president yali mu kufumba cabinet ye wili yali yatuwadde bavuyo bana atuletera bayizi naye agala kuba mu bayizi abajja mu kisanja kikola ki ekijja kakati ekyo kitegeeza president kati bamuwadde homework naye ng'alese alengezezza omwana w'omukulu yani akirekerawo kitambule kityo anti omwana w'omukulu ayinza obutakikolako naye taata naye kimukolako kitya asobola omuteeka ebbali bali omunsi kuba ndabira ddala okuleka omwana w'omukulu n'asigala nga omulengezezza bw'otyo omukoze bw'oti era yabadde addamu oliraga nti gwe sirina na budde bukwonoonako nandikuwadde magezi oddeyo osome ani addamu ani ali omunsinga agambaho nalebo kabanda kati olutalo gamba lugenda kuggwa naye n'atwitinga lwakuba leero yayiseewo n'alumba superpower America era bwe yafunye information endala n'agamba munsonyiwe nkasazeemu bampadde information enfu yabadde agirumbye ng'agigamba ki agigamba ireme kukwatagana bana abaagala abayaayi si bayaayi aŋŋamba ye bw'abayita abaagala okulemesa gavumenti yabayita era kumpi kyekimu kyayogera naye ekyo kyawedde naye minisita wa international alaga nti ebintu bye tebabitwala layitire babinootinga wa America kuba yagenza okisangulako nga bakisomye kati mbu tutye okutya ki America mbu yanyize ogigambako ate enyiiga ebadde ki enyiiga yo ng'ekoze bantu bikolobero enyiiga naye kimanyi nti mwe musabiriza temutewa kugirengeza kutuukawo fe abagisabiriza so omuntu gw'osabiriza tolina mumulengeza kyekugambye nti waliwo omusajja abaagala okutuuka ku mmeeza ye balina okubudaabuda embwa ezimukuuma ne baziwa ku magumba ne bayitawo ne batuuka ku sowaani